zizenyumye wetwali tukula byalinga bitya nzize mbabuulire ewaffe kye twakulira byali bitya ndi mwana wa kaalo. Yes, amanya gange Enoch's producer. Matufu oyinza okumpita muyamba Enoch. Musubscribing page gye bayita EM Management. Clicking awo then subscribing then ohitinga kabeera ako obeere nga otufollowinga program eno kyenzijukira. Kakati kyenzijukira mu biseera byange eby'ombuto nzijukira akaalo gye nakulira abali bakayita Kitebi eyo Kabowa eyo. Bakayita Kitebi akatundu ako bali bakayita Kiswahili we nakulirawo. Ekyasinga okunyumira mu katundu ako nzijukira mu buto bwaffe twasambanga omupiira. Tulina omupiira olaba kati nakula saagala nnyo omupiira mu bulamu bwange naye waliwo omupiira ogwannyumiranga. Twasambanga omupiira mu nkuba, omupiira gw'enkuba gwannyumiranga ogw'omubisoota omukaalo kaffe ak'Ekitebi awo nga tuyinza okukuba endoba awo. Kwegamba memory bwe nzijukiranga ng'egye twasamba omupiira tukulukutaawo era ogwo omupiira nkyaka gwagalamu ne firimu nandiyagadde singa nsobola nenkuŋŋaanya nenkola sitole yange. Eyo sitole erina obbamu ey'omupiira ogwo. Twakubanga endoba mu mupiira ogw'enkuba awo mu kisoota awo oba abawala oba abalenzi. Kwegamba twanyumirwanga nnyo obunyomero bw'enkuba obwo. Nzijukira bankubako endobo ne bantwala mu ddwaliro naye anyway sizirikangako by the way mu buto bwange bamenya omugulu naye anyway tegwamenyeka nnyo na recoveringa saafuna fracture eri awo eri serious. Obu moments obwo bwe nkubamu obufaananyi obwo twayitamu obw'ekito. Nzijukirako n'ebiseera bye twasomeranga twatyanga nnyo okusanga ebigatto mu kkubo ebigatto ebikadde era nga tumanya eryo ddogo kuba twayitanga mu kubo. Nzijukira akasomero ke nasomeramu primary awo P1 P2 St Elizabeth. Waliwo akakubo ke twayitangamu nga osanga ekigatto oba sente tetwalondanga sente nga tutya ebiyute ebigatto eyo nga mwetu alina feeling nti obuuka ekigatto ekyo oyinza okufuna amayute simanya biki eyo ddogo bwe bityo. Anyway obuto bwaffe bwali story yali mpanvu nnyo era nga wemba ndi ku programu eno byensobola okujjukira biyitirivu nnyo lwakuba bibeera mu short bits. Ndi mwana wa kaalo bakutuma ku dduuka ng'ogenda obuyimba n'otuuka obyerabidde. Ndi mwana wa kaalo otya amazzo n'ababigere nga bakebera omugongo.